Boba tosobola kubikulira ngeri jowuli eri omuntu oyo akuli obwongo. Olwo ono bigamba ani? Omuntu gw'oyagala okuva ku ntobo y'omutima gwo, mwogerezeganya, mwesigangana, muwangane ekitiibwa, mweyabiza, mwagalana. Mu mbeera zaffe eza bulijjo, tubeera n'abantu abatukolera ebirungi, ne be twagala ku mitima gyaffe. Naye ng'okubaatulira oba okubalaga engeri gye tubaagala ennyo. Ntandika otegeera ng'omwana bw'okula nga ndaba ono daddy wange. Nambeererawo. Put in a lot. Sikyangu kukola kintu nga kino. I am so grateful. I'm still confused, but I'm honored. Yeah. I'm so honored to have good friends. Nakulowooza n'agamba kankozesa miimu oba millions zimeka. Buli kimu kiri okay, ekifo we kiri, you know. Tena bitekako. Kati gulu yezze n'agamba nyambaako, omperekere ngenda kutalako ena. Fatuma. Nimuga tugende because yadagenda mukwaira makindi. Kati bonna tuuse, n'anganye lwaki tokolamu. Nimugamba nze mbitya okujja kunkolenga, n'agamba kola naawe obimanyiire. Omukazi n'ankola ena. Bwayamaze okukola ina naga nti ina aweddewo era Fatuma yi tebaamukoze nempulira nga ennaku ennuma nangamba yagenda yadagenza okukola ina ate basoose kuze ina aweddewo okitegere I felt so bad nemugaa katutwale omukazi nanga nti bajja kumukole nja kuleeta enkya bamukole enkya okitegeera but I've just realized nti lwabadde lukwe okitegeera era namugaa nemuga nti teno temuteekayo nze mbitya naye kati engeje nyambala long sleeve Tosubwa programu yaffe yatula Unveil Your Love. Wano, tukuyambako okutuukiriza ekyo ky'oyaayanira. Ekikubobbya obwongo, ekikuli ku mwoyo, eri gwe wandyagadde okwatulira. Osobola okukozesa programu yaffe yatula okwetondera oyo gwe wasobya, gwe walumya, gwe waleka ekiwundu ku mutima. Naye n'akusonyiwa okuva ku ntobo y'omutima gwe. Maisharam Queen Mother wali okuyambako okuggusa ensonga zino. Unveil Your Love yatula. Happy relationships. Happy nation.